bagumi dembera yo nage tukozeshi tufude wala nyo mumbere yo kunyomegwa obo lyao neze nsikiza mchintu shimuti tusobola kijia takola chi nze ndi muntu atunula saidi mungu imba nine chokola situnula ya kumeka bwenaba neya yagala okukola ekintu nga mpulira nkyagala ku mutima sisooka kwebuuza kubanga bwe njo okwebuuza mujja kunteekamu endowooza yammwe ntegerekese bulungi kuba bwe mba nkyagala mba nkikola ki teri muntu kyosobola kufuuka mu nsi nga bakikutaddemu ki wabula gwe olina okusooka okukirowoozaako n'okyeteekamu abantu abasinga obungi abatambudde obulungi be balowooza ku kintu akine bakiteeka mu ki mu nkola nga tebatunulidde sayidi eno obayirwa natandika nga ndi omu ku bantu abanyomebwa abakola ki naye mu kiseera kino ndi omu ku bantu ate abakola ki abasikiriza oba oli awo okufuuka ekyokulabirako bino nzija mbyogera buli wembeera nti omuntu oba olina kyoyagala kiremereko ojja kikola ki ojja kifunamu kuba buli muntu alina kyakola ki nze bwe mba nina kyenjagala gwe si kyokola ki si kyoyagala ntegerekese bulungi abantu tukola nnyo ensobi nga tunaakola ebintu ne tusooka okwebuuza ku bantu abaaki abalala kitegeeza buli muntu gw'oba olina endowooza yakusuubula masuuti ng'abaami bano ate nze bwombuuza eyange yakusuubula buleega kitegeeza nze nja kukuba magezi gakusuubula buki buleega ntegerekese bulungi ate ekizibu kye tulina nti bwe sikola nga bw'oyagala ate luba lutalo so gwe manya ki kyokola ki tetuteekeddwa kutegeera kyekimu tetuteekeddwa kumanya kyekiki ntegerese bulungi buli omu alina okumanya okwenjawulo n'okutegeera okwaki aromatic wetuuse wano tewabadde wangu tuyise ebizibu biki abu ebimu abimanyiko ebyo bye tuyise naye bwe tuba nga tuli basanyufu mu kiseera kino nteekeddwa okwebaza abo abasobosedde okutuwakisha nja kwebaza abazanyi nga aromatic entertainment bonna nti okubeerawo kw'ekibiina yemmwe maanyi gammwe okubeerawo kw'ekiki maanyi gammwe nsiiba mbagamba nti bwolaba nga ekibiina kino kifisiza budde manya oli mu kifo kiki ekintu ky'ofisiza obudde si kyekyo kyoyagala okuba ekintu kyoyagala okuba kyoteerawo embeera ntegerekese bulungi buli lwe bakuyita ku mukolo nga guno oba shooting oba kiki n'osooka kwerowooza okujjaku kitegeeza obadde toli wakukola ki era oba mu kifo kiki naye twagale ebyo bye twagala okuba bye twagala okufuna tujja bisanga muki tujja bisanga mu maaso olugendo terubadde lwangu lubadde lunene nnyo naye kyetujja okwebaza alhamdulillahi mukama atusobosezza okuteeka wano ye muntu yekka atusiza ku mbeera ngyet nga maze okwebaza abasenya memba nja kwebaza abamemba mwenna kinoomu abasigadde nammwe muli b'amaanyi lwakuba abantu fena tesobola kubeera kyekiki fe tubasookayo busoosi nammwe oluvannyuma ne mutukola ki ate mu buli mbeera yonna gumiranga embeera egamba nti waliwo ansingako naye buli obeera mu mbeera nga gwebuuza tewali akukola ki tosobola kubeera mulambula okufu mu byokola ki nze bulilwe neebaka ndowooza okuba nti neekuumira wendi oba okusingawo tutegerese bulungi naye nga engombo yaffe egamba tetulina gwe tuvuganya naye tetulina gwe tusinga tukola byaffe bw'oba obyagala bigoberere oba tobyagala kola ki fetukola biki ntegerekese bulungi nsiiba nnyumiza abantu b'embeera nabo nti nywerera ku kyokola ki tujja kusanga okusomozebwa kungi naye kwonna tujja kukola ki tujja kuyitamu mu mbeera yonna tujja kutuukawo ebyo tukola ki nja kwebaza directa gwenkola naye omukulu Jamil Kasagga tulabika nga emirimu tugitambuzaako ssebo w'ekitiibwa era nsiima omulimu gwe gwokola ki gwokola omusajja oyo alina ebyafaayo buli lwobanga oli ewantu sooka kusoma mbeera gyokola ki gyolimu era gyoba ogoberera wabula gwe toteekawo mbeera yiyo oba ntegereka bulungi nti okugeza nzize okukyala ewa rap neetandika okumubuuza lwaki entebe wagiteekaawo
Voici nyumba kati ni wateka mu miofu. Voici yamba denga tochi. Bobanga jocha degbe gumide mbera jokozeshi. Gobede leyo. Soto tale kamugamba, wanjagala kati ni ya blaka, wanjagala uyachi. Tunagala seulongi. Bwana ingile mbera yote muja kuwangala. Nebo je wala muja kola chi. Kati shende baza kumukubo, yokoze kona abantu banji. Chamukisa mubi, ndiyo mukubantu. Abadja mchini, tuchini wangami magande, anyome wa. Nenzi ilanse kiri la wakulachi. Namba masikini za mungu, Allah wa sasile. Insha Allah, wanita kupe ilanga. Aboe vichi. Aboe viruji. Itegrese viruji. Kacho mpulo yo, yamanya ebera mwakozeshi. Yamanya mukama webi ya yagala. Era tulimusa nganga mpaka niya. Nkia a, katinjagala kumpa sini, nga kalungi atambula veri Florence ajamusinga njagala kubasanga wali yeta gamba cha a tetabasanga wali washita musanga mukisenge alongosi echo chemugambe kola chi ndaba singo obunje olugezigezi lwe tulina leba kuyite wantu otandika tena kola byo kola chi waliwe yambuza konti twatu za nyasini kawisa mmani sije mwogera nyinga bamule tokusita electinga nemugamba ati tukolebwe tutinebwe tunagambe kite kiri yarete chikola chi nenga zeche mugambo kola na chira bako na maso gange atenga nze ya chikola ne ya chiwakanya mbute chikola chi tufe ko bitu kwata ko gobele lembera byo sanse muchi gobele lembera byo sanse muchikudu ojafuna byo kola chi sija kwa mwogezi mu siri mwogezi mu nungi yo njakwebaza bammemba mwenna ba director sula mulimira kinomu sakamiti sekuja hamisi Conrad Peter oyompanga tena yinduze miaka mwenda emeka nyala 10 bukenya wali twasinkana ejo tinda nyimu ya fede twali keyo ngate ya film ne tubiyingira oluchi so nabija Florence nabatanzi da na tsobode kuba naye yabaddewo kubanga yabadde akulira okutimba ebibadde wa ali kuda banambija ya mu muntu usize obubaka ayinza okusanga okwogera kwanga okukoze eki musiinye nnyo ekyensuso kubanga omukyala oyo yatusisaa musamba ez'ekiro wano yasuze wano afudde obasaba meka saa musanvu yasuze wano ata vudde wunga bikoze eki katsugere tujja kukola ki twebaza omukyala nampija Florence ndakoze mabega wakateni bye mutala bye biki bingi aide kyafaayo kyatera okwogera nga agamba banne nti nze nkola kyebankoze eki kyebaŋŋambye kubanga amanyi mukama we takolagana na bagezi nze sikolagana na baki nkolagana bwe kitegeera oba ekigambo ekyo mukitegeera bulungi nze oba omugezi tetusobola kukola ki wabula nkolagana naabo bwe twekola ki kati mu bufunze njagala ba yes yes bwe bonjaga zuli yes yes wano toyinawo kiki toyinawo kifo ntegere kuse bulungi ya omukyalo oyo nti tamisi nga ko shooting ziwera satu mu kibiina emyaka gyamaze mu kibiina tamisi nga ko naye ngaawezezamu emyaka munaana ne tamisi nga koshooting ziwera meka womugambira wonna nti nkwetaaga tamala kubuuza bibuuzo nti lwaki ate okola ki ambuuza bubuuzo njagaza ki n'atuuka womukola ki ntegereka bulungi n'obaako akaama ak'enjawulo k'omukuba tagaana aga yes ntegerekese bulungi so mumunebazeeko nja kwebaza omukyala Jamila Kalungi omumbejja w'ebundi yaliwa omumbejja oyo ndowooza asingako kwoyo omwaka nga gumu mu kibiina muno ntegerekese bulungi oyo y'omu ku ba yesi yesi b'enkola ki denyina mu kibiina
Thank you for trusting my talent. I'm happy to be here, and I think, yeah, I'm going nowhere. Nainga kati. Twali tetumanyi tutuja kubera ano netuyisibwamu akasimu akenjawulo ensi kye yali temanyi mu ffe kati ekizudde kyamasimu kati getufuna
tuzanye mu movies ezenjawulo tetugamanye muwendo kyabasinga bamutuukira kuba bamubantya nyoba basinga bamutuukira nogamba tukugambe ndakune rape muje so kyengenda okugamba sebo tukusuubiza tetujja kulya mulukwe tujja kutambula nammwe nga group mwebale twaniriza mutwagadde the senior members and the young members thank you for loving us we promise to love you back we promise to behave kubanga twakuzibwa era nga ndi musanyufu nnyo ky'omwami ono akabanga ke tutambuddeko naye abasinga mwogedde bingi era sibiraba mu bituli nti kyekyo ekituufu kyali muntu mulungi okwatagana naye nalinakoowa film industry obulamu bwange bwonna ng'era nagikyawa naye bwe yankubira essimu n'angamba kigezeeko ddamu okikole okiwa omukisa ne mugamba nsembaku ggwe era nga mulayirira nsembaku ye pozzi Hollywood tejja twawula because you can still act Hollywood naye ng'era wano waba waka so nga ndi waka he'll always be my priority okuggyako nga tukitute internationally so we love you we appreciate you thank you for trusting us thank you for watching best friends hoping to do more than this thank you video wakalala.